Saba dumizi wa polisi ya Uganda, Martin Okoti Ocholalonza bakungwa bagenda okulira koti za polisi ezombitundu oluvannyuma lw'ebbanga lya mwezi nga gumu okuvalo ya guba abapolisi 15 mu basatu nga balanga obusiwufu bw'empisa. Abalondeddwa John Samuel Okodan yagenda okutwala kooti ya polisi ey'omukitundu kya Albert ng'onajjiddwa ku kitebe kya kooti ya polisi ky'e Kampala. Moses Molochi alondeddwa okulira kooti ya polisi ey'e Masaka ng'emasaka y'abantu babulijjo baludde nga balumiriza abapolisi ku bukenuzi n'obulabbayi era balumiriza okukozesa amateeka agasibwa okwetangira ekirwadde ki COVID-19 okunyonyonta abagoba b'ebidduka. Jevuddeko mwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde 2022 omugoba wa boda boda Hussein Walugembe yatuuka n'okwekumako omuliro n'afiira ku kitebe kya polisi e Masaka. Abapolisi bwe baaganira pikipiki gye baali baboye mu biseera ebya kafyu nga bamupeeka ensimbi balyoke bagimuddize. John Byarugaba asindikiddwa mu bitundu bya Kira ng'ava mu bitundu bya Savannah. Huntington Turia asindikiddwa Ruizi, Joseph Kabuche Kabungechi mu bitundu bya Wamara, Hezron Kwesiga mu bitundu bya East Choga ate Henry Adrati mu bitundu bya North West Nile. Kamisona wa polisi Emmanuel Muhaive ye yatadde omukono ku biwandiike bya kasi z'abakulu abo ku lwa Okoti Ocholla. Bano omulimu gwabo omukulu kwe kwasa abapolisi ab'empisa gattako okulwanyisa emize egy'obukenuzi n'obulabbayi mu bapolisi n'okulaba nti abapolisi bakomye ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu. Wiki nga nnya eziwedde polisi ng'ekulembeddwa mu minisita w'ensonga z'omunda Jeno Jejiodong ne Okoti Ocholla baagoba abasirikale 15 mu basatu nga ku bano kwaliko 7 mu basatu be balanga ogw'okulya enguzi. Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago awadde ensimbi akadde kamu okudduukirira omulimu gw'okuzzaawo ennyumba entongole eya Pookino n'akunga bannabuddu banna abali mu Kampala n'ebitundu ebirala by'eggwanga okwasiza awamu okuzzaawo ekitiibwa ky'essaza Buddu. Bwe yabadde awaayo ensimbi zino eri Pookino Jude Muleke ku ssaza e Masaka, omuyambi wa Lord Mayor Elvis Kintu Nsonyi yagambye nti mukama we Salongo Erias Lukwago kino yakikoze ng'akabonero akalaga Pookino nti ali mumu naye mu nteekateeka zonna ez'okuzzaawo ekitiibwa ky'essaza Buddu. Twagala okusaba bannaffe bonna bannabuddu, essaza lino Buddu ndowooza lye ly'okubiri mu bunene masaza gonna ate nga lya byafaayo nnyo. Kakati tusuubira bannabuddu abali wano, bannaffe abasuubuzi n'abeekolera emirimu gyabwe mu kibuga muno kya Ssaabasajja bonna baveeyo bongere okudduukirira omulimu guno ate gugwe tukole n'ebirala. Tetugenda kubeera ku buddukiro yokka, wakyaliwo ebirala bingi ebyokukola. Kino tukikole mu buddu obutuufu ate tugende ku birala. Pookino Jude Muleke bazisa nnyo Lord Mayor gwe yagambye nti asawagira enteekateeka za Buddu omuli ne ttiimu y'omupiira ey'essaza n'akubiriza bannabuddu abali mu Kampala okulabira ku Lord Mayor bawagire enteekateeka z'essaza lyabwe. Nolwekyo mwebaza nnyo okutuweereza obudduukirize buno bw'emmiliyoni ennamba, ate nga sisuubira nti akomye okola atandikidde ku ekyo kuba ne mu mipiira gyonna nga tuzze tutambula azadduukirira emirimu gy'essaza. Njagala okusaba bannabuddu abali eyo mu Kampala nti mwongere mujje muyina ettoffaali ddene limusobola okuteekako. Tuli mu nteekateekeza Ssaabasajja Kabaka okujja akuliza amatikkira ge ne Buddu ng'ennaku z'omwezi 3 mulimu omwezi ogwakasambula 7 gwe gw'omusanvu. Awo nno njagala bannabuddu ffe mu nnyaniriza yaffe nga twaniriza Kabaka situlina kufaanagana nnyo na balala. Omuwanika w'olukiiko oluli ku gw'okuzimba ennyumba eno Buddukiro era nga ye mubaka omulondo wa Bukoto East Ronald Evans Kanyike yagambye nti omulimu gw'okuzzaawo Buddukiro ob'ennyumba ya Pookino enkulu gwa buli munnabuddu yenna. Ssentebe w'olukiiko oluzimbi Elisha Muwonge yasabye bannabuddu bongeremu amaanyi bamalirize omulimu ogwo. Olukiiko lw'essaza Mawogola lutandise kaweefube okuddaabiriza embuga y'essaza lino etuukane n'omulembe guno Omutebi. Embuga y'essaza lino yali ekozesebwa aba disitulikiti ya Ssembabule okumala ebbanga lyonna ebizimbe ne biddizibwa Obwakabaka mu 2008. Embuga eyo yaddaabirizibwa n'okulongoosebwa Obwakabaka mu 2014 ng'omwaka ogwo Ssaabasajja Kabaka yagenda Mawogola eyo gye yakuliza amatikkira ga ag'emyaka 21 okuva olwo ebadde teddaabirizibwanga. Akulembeddemu omulimu gw'okuddaabiriza embuga y'essaza Mawogola Susan Namukwaya, emyuka wa Muteesa asooka yagambye nti ssente eziwerako zeetaagibwa okuzza embuga eyo ku mulembe.
Atuli wano mukawefube w'okuddabiriza embuga yaffe era nga twatandikidde ku siringi n'okuba nti tukyusa amadirisa gano gafula ag'omulembe ng'ekizimbe kitandise okutonnya. Era kati kawefube gwe tulimu w'okulongoosa ekizimbe kyaffe kino eky'embuga era mbadde nsaba nti buli muntu yenna alina ky'alina atuyamba atudduukirire tusobole okulongoosa embuga yaffe ebe nga nayo ya mulembe. Naye kati nga tusookedde ku siringi n'okusaamuko amadirisa nga twagala tusseemu amadirisa ag'ebyuma tusobole okuba ng'erabika bulungi. Bannakazadde b'eggwanga bafalansiddwa okuddayo ku nkuza y'abaana ey'ennono okusobola okuteekateeka eggwanga eppya naye bwe kitaabe kityo ensi eno yolekedde okusaanawo. Bino byayogeddwa mu nnankulaakulana Simon Ssenkaayi mu musomo ogwateekeddwa bakyala b'abaweereza mu bulabirizi bw'ennamirembe ogwabategekeddwa ku lutikko ennamirembe n'agamba nti omukyala gwe musingi gw'ensi eno kweyimiridde bw'atyo n'abakubiriza baddemu okutuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana. Simon Ssenkaayi yagambye nti olw'abamaama okuva ku nkuza y'abaana ey'ennono kireetedde n'abavubuka obutamanya buvunaanyizibwa bwabwe n'okwagala ebyamangu ate nga bakyawa okumanya n'ekiddiridde ensi okutaataagana olw'omulembe omufu. Bwati abuulidde abakyala abo beenyigire butereevu mu nteekateeka y'enkulaakulana n'abasaba betandenye ebina by'obwegassi mwe basobola okuggya akasente okukyusa obulamu bwabwe. Omuti gw'omuyembe teguyita balya. Ne bwegubeera mu nsiko nga waliwo ensiko ne gumeza emiyembe egirabika obulungi abantu basaawa ensiko batuge tyo. Bw'olaba teryajja gy'oli kukuleetera ssente toyina bibala. Bw'oba olina ebibala abantu bajja gy'oli okukuleetera ky'oyagala. Amazima kambatuulire, Katonda teyatutonda kunoonya ssente, yatutonda nga tulina kusikiriza ssente. Naye lwaki tozisikiriza kubanga amazima toyina ky'okola? Kakati buli mukazi ali wano nsigo. Obuzibu bwe nnina nammwe bwe mulina temumanyi kika kya nsigo ki. Musobole okugisimba kati wano babaleese mu ttaka. Omulimu gwange kugezaako kukujjukiza nti obadde otudde maama ate omuntu lw'ategedde lwero Katonda lw'aba yamuteekerateekera. Ssentebe w'abakyala b'abaweereza mu bulabirizi bw'ennamirembe Agnes Kisakye yagambye nti beetaaga okwezza obuggya mu nsonga z'amaka n'enkulaakulana n'agamba nti baakwongera amaanyi mu misomo nga gino egy'ebyenkulaakulana. Bakyala b'abaweereza si bantu batono, bwe tuba nga tukolera awamu tulowooza nti tuli b'amaanyi nga bamaama tusobola okutwala obulabirizi mu maaso. Olwekyo enteekateeka eno etukoze bulungi twagala nnyo okwebaza Mukadafi Mama Harriet Kabanda olw'enteekateeka eno y'omugenyi gwe yatuleetedde omukulu Simon Ssenkaayi. Atukoze bulungi nnyo omusomo gw'atuwadde era nzikiriza nti tusigadde kyekimu ng'abakyala tugenda kubaako engeri gye twesitula okugenda mu maaso. Tuyize nnyo nti okwagalana n'obumu bwe bibeerawo tewali nsonga yonna eyinza kutulema era tugenda kufungiza okulaba nga tugenda maaso kubanga tubadde tusoomoozebwa nti n'abaana nga temusobola kubaweerera nammwe bennyini embeera yammwe nga tesobola kubeera nnungi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Olutalo wakati w'Abaisraeli n'Abapalestina lufuuse nnamulanda kakano luyingidde ebibuga ebya West Bank era emmundu etokota butaddiriza ng'amagye ga Isirayiri bugeefuka n'Abapalestina abatatya biduduma. Okekezenya okwatandika wiiki eno era ennaku eziyise olutalo lubadde lubumbujira mu bibuga by'e Gaza ne kakano luyingidde West Bank era abantu bongedde okutokomoka nga bafa n'abalanta okubanyiga biwundu. Otawu luno ku mulundi guno lwava ku nkaayana eziri ku kibuga Yerusaalemi Abapalestina abawerako kkooti ya Isirayiri bwe yabagoba ku ttaka kwe bawangaalidde obulamu bwabwe bwonna mu bitundu eby'obuvanjuba bw'ekibuga ekyo Yerusaalemi. We bukeredde leero nga Abapalestina 133 be bakafiira mu lwananda lw'e Gaza ate Isirayiri yakafiirwayo abantu 8 bokka. Mu bibuga bya West Bank amagye ga Isirayiri gakyawulugumya ebikompola ku nfo z'Abapalestina nga nabo nno abamu bwe baanukuza n'ebbomu enkolerere.